Maxensia na Chibuka mchala aliko obulemu nga alina akawuka akaleeta Mukenenya nga agamba yakamanya mu mwaka gwa 1998 nga kati akola gwa kubudaabuda abantu abaliko akawuka ssaako abafunye okusoomoozebwa okw'enjawulo okubawa obulamu obujja. Max agamba nti okutandika okubudaabuda abantu kyava ku ngeri gy'afiirwamu omwagalwawe oluvannyuma lw'okukizuula nti baali balwadde yamulekera abaana ab'okulabirira abaali abato ddala. Bwe twogera ku keyangazi nnyo kwe kubudaabuda, kwe kutwalayo akawunga, kwe kulaba nti omuntu abeera bulungi eddagala, ebintu bingi nnyo ebirimu ekyo. N'olwekyo nga tujjukira olunaku luno olwa World AIDS Day, tulina okubawo leero okumanya nti tibuli omuntu alina HIV mu maka abazima waliyo ab'obudaabuda. Ono ategeezezza nti tekyali kyangu okubeerawo olw'engeri gy'asosolebwamu ku kyalo ekyamuwaliriza okwekwasa omutonzi wamu n'abakadde ku kyalo ab'omubudaabuda ekyamuzzaamu amaanyi. Okuva ku kuwa obuyambi bwa buli kiseera naye n'okulaba nti okusosolebwa n'okwawulibwa ku kuwa. Manyi ffenna Bannayuganda buli omu yali afiiriddwako omuntu oba mukwano gwo gwe munanga batafiirwanga wa Luganda Katonda mulungi. Naye omanyi ekyo kyekiyitamu ffe abaali mu myaka ana egiyise ng'abantu babafulumya n'ebweru ne babakasuka eyo. Wabula embeera eno yamuwaliriza okutandika okubudaabuda abantu abalina akawuka akaleeta Mukenenya era kino akikoze emyaka egisoba kati mu asatu. Kubanga kwetebereza omukyala w'Ebyobulamu kaakati yafiiriddwa abantu bataano okumuwa sapooti. Era emotional support. Tukwata mu nsawo zaffe ne tuwaayo emmere ne tuwaayo engoye kati Christmas yatuuse ebitongole byaffe byonna bigenda kukungaanya obuyambi okuwa abantu. Tuwaayo obuyambi obw'enjawulo naye nga tukwata mu nsawo zaffe. Max akiikiridde abantu abasoba mu mutwalo mulamba abakola gw'okubudaabuda abantu bayita abasawo b'ebyalo newankubadde nga gavumenti ekyalemeddwa okubateeka ku mwanjo. Kubanga omulimu ogukolebwa mu community munene naawe President Ssebo kati gwenjogerako watugamba nga mu COVID munoonye abantu abalina obubonero mubateeke ku ddagala mubabuteebute naye nga ne claafu tetuzirina era bangi ku ffe bannaffe baalwala. Ebitongole byaffe bye tukolamu bangi kuba bafunye TB kubanga bagenda okubudaabuda abantu kati balina bikozesebwa. Bano nga bayita mu bibiina bya bannakyewa mwe beegattira baagala gavumenti nabo bateeke ku mwanjo ng'eyita mu tteeka eribalambikwa kubanga bakomezzaawo obulamu bw'abantu bangi naddala balina akawuka akaleeta Mukenenya abaali baggwamu essuubi. Health center ku division babala abantu bana pa village nga ba PhDs era be baba bafunye amasimu nga nange mwendi naye ate abalala 12 benkola nabo bali luddawa. Twagala etteeka eritagetinga ba community health workers nti naffe mu budget tulina bwe tulabikira. Jacqueline Nantale, BBS Terefayina, Gambuuze. Webale nnyo Jacqueline Nantale.